Omuduumizi wa poliisi mu ggwanga General Kaleka Ihula alabudde abasirikale abasaabaza ssente z'amafuta okugenda okwata abazzi b'emisango. Bino abyogedde ku kitebe ky'obulabirizi e Luweero bw'abadde agenze okusomesa abasirikale be balina okweyisa n'omuntu wa bulijjo era ng'agamba nti ekyo kikolebwa okusaba abantu ssente tekikkirizibwa bwatu n'abakubiriza okukikomya. Asinzidde n'abategeeza nti bakole ekirina okukolebwa ng'abakulembeze mu bitongole bya poliisi anaabategeeza nti nga ye IGP alina okulaba nga bituukirira. And building, especially a project like this one. Ategeeza nti ekigendererwa kya 2022 kyakulaba nga bakyusa embeera y'obulamu okuva mu mbeera ey'ekyalo okudda mu mbeera eyagaza bino bisobola okutuukibwako nga waliwo eddembe okukuma omuntu n'ebintu bye kwotadde n'obutebenkevu mu kitundu. Now we are talking about moving to another level in terms of the quality of life of our people. Vision 2020 to transform our quality of life from bizarre, the kind of situation, terrible situation that people to live in, to live a better life. Quality of life, this is not just propaganda, it's real. It's what we fought for, ultimately. It's what we fought for. But that cannot happen if we do not have peace, security of person and property, and stability. Wano basente b'amagombolola basabidde entambula okuddukanya emirimu kubanga entambula ezibaddewo zibadde ziteekebwa ku poliisi oluvannyuma lw'okwonooneka. Balumiza poliisi kuba abamenyi b'amateeka abasinga obungi gawula abavubuka balina enjaga n'abamenyi b'amateeka batambula kiro kikalumiza oluusi bambi okuddira akabeere kanola ba poliisi erikapiri. Masitula Navuga ne Fred Kabanda be bakusakidde eggulye lino ku Rwabukedde TV.